Yes, twogera ku pulaani y'ennyumba eyina process okukaba nti okufunira pulaani y'ennyumba. So this is one of our clients bakawe nga abedde architectural drawings. So ebyo kyetwogerako bakyembagamba eraba. Owulira emitwalo ataano tugamba giba ataano egisooka kakadde bubiri nina okumanya bingi nnyo ebikolebwa okulaba nti pulaani yafuluma. So obazzeko okulaba ano kirabe nambero pulinti ziraba okulaga nti eno pulaani eri legit. So ziraba structure pulaani nina kakazi zino weza stamps. Nakiraya nti waffe saalamu balaga mannya ge stampsi certificate of good structure na lupapula era yerino structures. Okufunira bino biyina emirimu mingi bwetuva mu sketch pulaani ziri zentera obbawa adiprocesi eyeddako yeeno. Application form for approval. Labanti your plan is getting in kuberanga ya approved. The stamp is embarazo. So the plan almost ready. You know that you don't have to apply to go on the to setting in your gaza olage blueprint nyo zino tuba nazo ku ground nga tugenda kusettinga ennyumba zabye same grad construction abiggoolina nga kampani tetuzimba nyumba nga teyina pulaani. Mukimanye
Otherwise, when I was the one, I was the one of our projects. Hey, I'm not going to be That's how we do our work.